Mugamba mutya, mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith bwa Chaiti. Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba 7. Bwatana bajega tako, nyiga kalwe dia ko sibolo jega tako, chigenda kuba kirungi. Nyone kirala likinga video katona ku lwalero. Unako lwalero njagadde mbalage ku ebyo. Ibigendo bayamba okusala omukejjo, okujako lubuto, olubuto kintu kikulu nnyo. Kibi nnyo okuwa omuntu ng'olina olubuto omukyala wamu n'omwami. Nkulaga ebyo ebigenda okuyamba okuggyako olubuto obwoku okukola figa okutereeza omubiri gwo gubeere nga guli bulungi okitegeera kwega mulime kubeera nga wenna enfaana gy'ofaanamu tekigerekeka. Ngenda kulaga ebyo enkola gy'olina obikolamu okusobola okubinywa osobola okutereera. Osobola okuggyako olubuto alina omugejjo omunene otereere. Tukimanyi bulungi nnyo, tugenda kukulaga ebintu ebyo naye n'ekirala ky'olina okugoberezaako erina kubeera exercise kintu kikulu nnyo okugikola. Katutunulye tulabe bino bye njagala okolemu juisi ow'okunywa agenda okuyamba okwokya amasavu agali mu mubiri gwo, kwegamba okutta amasavu ago g'olina mu mubiri gwo. Osobola okutereera oddewo. Olina okwokya amasavu naye nga bw'okola n'exercise. Kakati oyo tutandise ne karoti. Karoti nga bw'omulaba. Karoti oyo mulungi nnyo karoti. Karoti mulungi nnyo. Okasinga obeera otandise nga tutandika okukola ebintu bino ebigenda okuyamba okusala omugejjo. Karoti muwaateko akakuta k'okungulu. Karoti muwaate bulungi nnyo kagweko. Okimanyi bulungi nti olina okusooka n'obiyuzaako bulungi nnyo byonna. Kuba byonna byetaaga okwoza. Ifuna amazzi agabuguma oba agookya. Osooka n'obyoza n'amazzi aganyogoga womala bisuule ku mazzi agookya obuwuka bube nga bufa. Kuba jjukira tugenda binywa nga bibisi, tugenda oba birya nga bibisi. Kyobola banja tukolemu juisi mu ebyo ebintu by'olaba obeere ng'omunywa bigenda kuyamba okukogga. Funa blender bulungi, singa oba olina blender tandika obisalira mu ky'omala okuwata ng'okisalira omwo mu blender. Oyo ayitibwa chukamba. Chukamba ndoza mutegera bulungi nnyo. Chukamba naye mulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okusala omugejjo, ey'okusala omubiri gwaffe ne guvaamu amasavu ago amabi, n'osobola okkogga n'odda mu sayizi y'entuufu. Naye jjukira bulungi era sala njala obe ng'okijjukira nti obintu bino oba olina obbinywa naye ng'okola n'ekisasayizi. Ekisasayizi kintu kikulu nnyo nnyo. Osobola okuddukirakaawo mu nnyumba, mu ddiiro, mu kisenge kyo mpolampola. Odduka tova mu kifo okitegeera kumakya kawungeezi kirungi nnyo okola ekisasayizi. Omala okukola ekisasayizi n'onywa ekikopo ky'amazzi n'onywa n'oyo juisi gwe tuli mu kkola. Oyo ayitibwa green paper. Byonna bye tukola mubitegeera bulungi nnyo mubikozesa ewaka kati oyo ayitibwa green paper naye mulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okusala omugejjo. Kye njagala mumanye. Tuli ku channel ya Faith bwa Chaiti YouTube channel ya Faith tuliko tulaba ensonga y'okusala omugejjo, olubuto, ezo ntangawuzi. Ezo ziyitibwa entangawuzi. Noza muzitegeera bulungi nnyo nazo. Entangawuzi ezo nnungi nnyo ku nsonga ey'okusala omugejjo, okusala okuggyako olubuto. Entangawuzi ezo nnungi nnyo nnyo singa obeera nazo zikozesezza bulungi. Tugenda zikuba mu juisi, tugenda bigatta wamu bikubibwe mu juisi. Kitegeera ezo ntangawuzi nga bw'ogiraba nkugambye. Njagala nkujjukize nga sijja kwerabira nti ebintu bino bikole obinywe naye olina okukola ki, n'okukola exercise. Kikulu nnyo okukola exercise eyo eyitibwa enniimu. Enniimu nayo nnungi nnyo ku nsonga eyo ey'okusala omugejjo. Giwaateko bulungi akutako okungulu omale ogisayire esalire omwo mu bulenda mu ebyo bye twasoose okuteekamu. Okitegeera bwe kityo bwe kiri. Ebintu bino kugambye bigenda kusala mugejjo bulungi nnyo. Ojja kutereera ekyo nkikubuulira. Singa onaaba okoze eki, singa onaaba nga okoze exercise n'onywerako n'ebyo ebintu. Exercise nkugambye osobola okugikola nga tova mu kifo, osobola okugikola ng'oddukira wamu kijja kuyamba. Ogenda kukogga bulungi nnyo singa onaaba obigoberedde bulungi bye nkugamba n'ebyo n'obinywa bulungi. Kati oyo soda ayitibwa Krest. Krest oyo
mulungi nnyo era singa oba oyagadde okunywa ku soda gw'omuntu omunene gw'omuntu alina olubuto olina kunywa kika kya Krest ye soda omutuufu gw'olina okunywa kati soda oyo mu bintu bino bye tukoze bye tutadde mu bulenda toteekamu mazzi gulayo kasoda ako ka Krest k'oba okozesa ng'amazzi okayiwemu omwo okubajjukira tosobola bikuba nga totaddemu mazzi kalina olwekyo mu kifo ky'okuteekamu amazzi funayo ka Krest kasoda kebayita Krest k'oba oyiwa mu bulenda mu bintu ebyo osobola bikuba kubajjukira biba byetaagamu tosobola bikuba nga temuli mazzi ky'olina okumanya kati mu kifo ky'amazzi teekamu soda kebayita Krest okitegeera nkugambye n'oba oyagala kunywa ku soda soda gw'otogedde okunywa alina kuba Krest oyagala okukyusaamu nywa gwe bayita stone ebika bibiri ebyo bijja kuyamba kugwa omuntu omunene alina omubiri omunene gw'oyagala kusala weight okitegeera kati n'olwekyo ebintu ebigenda kuyamba nnyo okusala omugejjo okugyako olubuto olina obbinywa naye nga bw'okola n'ekisasayizi kintu kikulu nnyo kyobalaba nti nkiggumiza exercise kintu kikulu nnyo hapi bwe biwedde obiraba ndowooza birungi nnyo tebirina buzibu binyweka ate nga birungi bisala omugejjo ebisala nno omugejjo nga byakunywa bunywi bingi jesi nsoose kubalagako ebyo jabbalaga n'ebirala ebirungi ng'osobola obbinywa n'osala omugejjo nga bw'oyongerezaako exercise obiraba ndowooza kati egiraasi ogiraba musinga mukama akuyambe n'obikola bulungi nnyo olunaku osobola okunywa egiraasi ng'eyo oba olunaku nonywa giraasi ezo bbiri kijja kuba kirungi kati ekisasayizi zembagamba zeezo olina okukera ku makya n'oddukadduka n'otuuyana ky'oba okola gw'omukyala ng'olina olubuto lukulabisa bubi ofaanana bulala olaba lukulabisa bulala ng'oyagala kulugyako keera ddukaddukamu nakugamba n'oba todduse kuva waka osobola okuddukira mu nnyumba nga tova mu kifo mpola ofube okulaba ng'otuuyana ddukaddukamu kola ekisasayizi zonna ezisoboka kati bw'omala okumanya nti nziruseemu nziruse ntuuyanye awo ng'owummulamukko mpwekityo bwe kiri kati ozi olaba ekisasayizi eŋŋamba zeezo zibayita ekisasayizi oziraba ndowooza bw'otyo bw'olina okukola oba oyagala okukogga oyagala okugyako olubuto olina okukola ekisasayizi ng'ezo zembadde nkugamba zeezo olaba ebifaananyi ebyo kola ekisasayizi ezo nga bw'oziraba ate nga bw'onywa n'ebyo bye nkukoledde oba ebyo bye tukoze tumuyite juisi naye nga mulungi nnyo mu kusala omugejjo byentaddemu byonna obirabye binoonye obiteekemu ogenda kutereera bulungi nnyo olubuto lujja kuvaako ekyo nkikubuulira ekikubuulira ddala ebiseera ebisinga ekireeteramu abantu ne mugejja n'ogejja ekisusse noba tokyasobola na tokyesobola tosobola kutambula otambula wenna oweekeera otambula okuvaawo ne wali n'otandika okussa kumukumu kiba kikulaga nti teweesobola omubiri gwe gubeera kwegamba gutuuse mu kaseera k'osobola okufuniramu sukaali k'osobola okufuniramu ebirwadde puleesa kwegamba ebirwadde ebyo ebibi kalina olwekyo kirungi nnyo okunywa ku bintu ebyo bugezeeko okwokya amasavu munda mu mubiri gwo n'ekirala okuli ku kye bayita ekisasayizi kikulu nnyo okukola ekisasayizi odduka mpola toweekaka gwedduka toyinza okutandika n'okutambula n'otambula ku kyalo noweetolola ekyalo mpola bwotyo mu kitundu nga otambula na bigere oluddako oba obugera nga odduka mpola kakkana ojja kumanyira otandika okuddukira ddala ojja kulabawo enjawulo ojja kulaba omwezi gugwe nagwo nagenda okuggwako omwezi ojja kuba ofunyewo enjawulo ngulaba sayizi gy'owaliko mu kusooka nga wakabitandika okukola ekisasayizi ngulaba okoze ngulaba weesazeemukko ojja kuba okiraba ojja kulabawo enjawulo bonaaba obikoze bulungi bangi musaba nnyo tulagire ku ddagala erisala olubuto tulagire ku ddagala erikoza kati kyekyo eddagala erisala olubuto kukola ekisasayizi wamu n'okunywa ebyo ebintu byenkulaze bingi nja kuba mbalaga eddagala eryosobola okunoba ebintu ebibala nga just obikolamu juisi n'obinywa n'oba nga amasavu ago gasobola okukendeera mu mubiri gwo ate nga bw'okola n'ekisasayizi kyekyo olunaku olwaliro njagala tutunulye ku nsonga eyo ey'okusala omugejjo ey'okugyako olubuto
onakulo kye tulabye tutunuulidde ekintu ekyo tuli ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako n'ekirala likinga video baagala nnyo mubeere bulungi mweraba tulina Facebook yaffe eyitibwa Chaiti page gilikinge Facebook Chaiti page gyeri.